Bo inza nopo isake bigere kwatu sobula kusula bwoti. Bayo piteo. Esabono yola beko omuteka. Tereza wali, bulangiti byo funyiza funyiza. Mama, bulilo na buva ko enaye, buko omuto. Kibuno bwe bubadde ogwange kujje. Ebyo nabikuganisa gala kogere ebyo. Lete ebyo bintu byonna. Na yangu wa olimi oleme obulidi oleme ko muliango oleme kugala ndio kenebaka tonsuza wabwe.